Endobeso. Ku 96.3 Beat Fama. Ekintobuli ky'omuziki. Endobeso. Hello. Amannya n'eddoboozi, omukunja mu ndobeso, waŋŋambye nkukubireko ku Beat FM. Mukunja, nga nsanyusa okukuwuliza. Kale. Kaakati mukunja, nina obuzibu bumu. Nina emmotoka yange takisi. Nagiwa omwami gwe bayita Lukka. Naye kati mmaze wiiki nnamba takisi yange sigiraba. Driver mukubira essimu takwata. Abadde nsaba onyamba omundobesezeeko mmanye ekituufu. Kati ate waatakwatira yo eyange gy'anaakwata? Eyiyo ajja gikwata, kuba wengezaako ku namba endala azikwata. Wengezaako okubirako ku namba endala azikwata, naye wampulira eddoboozi ng'azivaako, ng'agijjako essimu. Kakati ki kyoyagala? Badde nsaba omunkubirireko omundobesezeeko mmanye ekituufu wa mmotoka yange gye yagiteeka. Yes ssebo. Naye nga gwe muli okisuubira bagibba? Alimu engalo, gala ayinza okuba nga yagibba. Kati wagendako ku poliisi n'okola lipooti nti emmotoka yange sigiraba? Nagendayo ku poliisi, naye mbadde njagala kuwulirayo ekimuvaamu ekituufu, ne poliisi etandikire okwo okunoonyereza. Kale, onaayogerako naye? Aa, nedda, saagala kwogerako naye, njagala kumanya kituufu motoka yange gyeri. Kale, beerako, tovaako. Kale ssebo. Abaana nno bajja kuleekaana, nyabo. Wangi. Abaana bajja kuleekaana, atuwulire. Kambe abaana we bali. Halo, Luka. Ani ono? Luka. Wangi? Iye Luka, batugambye wafa n'okuziika bakuziika. Kakati niŋŋamba ate simu nga ani ano agikute? Ono Luka yennyini? Ani yambika? Ii, bakubika nti wafa era wafiira mu accident eno eyali simanyi weno gye yafiiramu abantu abangi. Ani ono? Andi eno mu paaka. Ee, ah, gwe mwana, byansobera. Eh? Byansobera, byantabukako. Gy'oli oli mulamu? Yendi, naye era ninga atali mulamu. Kiki, mwagwa ku accident? Tetwagwa ku accident, naye mwana byatabuka. Oba nkugambe ntya, byatabuka. Kati kiki, nga tokyajja kukola? Waayo omukazi oyo tannoonya. Eh? Mukama wange tagira nannoonyaako awo. Eh, byatabuka. Simumanyi mukamaawo. Aliwo omukazi ali awo munene, naye mwana nafuna ebizibu, naye bannange ensi eno. Hey. Kakati mwana gwe, nga tuvuga omulambo. Wangi? Omulambo gwe twatuuka si gwe gwatuleetera ebizibu. Hey. Omusajja nobimanya yali abimanyi nga akasente kagaba kangi. Kondakita naŋŋamba akasente tukalye, nga ŋŋaanye. Katuvuga mayiti nga tugenda kuziika eyo entwetwe munda. Bwe tutuuka eyo, guno omulambo guntuusiza ku bizibu, muganda wange. Gwa mukazi, gwa musajja? Gwali gwa musajja. Nange oba ani andoga, oba nina kizibu ki? Nga tumala okuvuga, nga tutuuka eyo, tumala okuziika, nange oba mbikunyonyola entya? Tugenda okusimbula ng'omuzimu tegulemera mu mmotoka. Wangi? Tugenda okusimbula ng'omuzimu gulemera mu mmotoka. Gutya? Gwe muganda wange, byendiko nze mbimanyi, nze wendi wookya. Nga gutandika gamba, ate lwaki mundeka eno? Mmwe mwandeese, tuddayo ffenna. Omuzimu? Nga guŋŋamba, tuddayo ffenna, mmwe mwandeese, lwaki mundeka eno? Ng'ogulaba oba? Ng'owulira era ng'ogwogera mu mutto, olaba omutto gwatula na muguno, omutto guno ogulaba ogulina ogw'omusaabaze ku side eri endala. Niwe gwali gutudde nange ensi eno. Era muganda wange, nkubuulira, ensi eno si nnyangu. Twagezezza nga tugamba oba oliawo emisana lwe gulaba. Nga tugamba katusimbuleko ekiro. Nga twagala okusimbula nga gugamba mbalaba buli kye mukola temusobola kundeka eno. Ng'oli ku kyokya. Kumi na bbiri kitundu ku makya nga gutubuuzaako bannange mwasudde mutya muli bulungi bambi mbeegayiridde temundeka eno gwe gutubuuza nako. Kakati olwo mugenda kukola mutya? Nga ndowooza nti oba nze gwe gutaagala nvuge. Agamba kondakita wange kati bwe tuba tusimbula gw'ogenda okukola ki? Okuvuga. Okuvuga. Ate byasimbula nga gamba era mwagala kundeka eno mutuusizza ne ddereeva. Kati olwo mugenda kukola mutya okudda? Nze bannange omuzimu gufuuse omuzimu ate nali ŋŋaanye okuguvuga. Kondakita n'aŋŋamba guliko akasente. Nakati okyali ntwetwe. Lala nga gutugamba. Mugule embuzi enjeru 2 ennume enkazi tuzirye nze njagalako musaayi awo musimbule muve. Mulina ssente tebazibawadde mugule. Ate ssente nze nkyalina ssente. Ssente bwe ntoola ku ssente z'omukazi ssente neziwera omukazi amanyi nkola. Kati kondakita ye ali ku ki? Owaayi naye kiri wano kibutise matama mbadde kye kyaleetera n'ebizibu ne zino senga kyali kyo sandibibaddemu. Kakati olwo mukoze mutya oguddukako? Era tuyiya buli kimu okulaba nga tuguddukako. Naye si aya kunkuba sijja kuddamu nedda nedda. Kiki? Kunkuba munkoze olugambo sijja kuddamu bannange. Kiki? Kunkuba omuzimu mbunkoze olugambo ntegeeza gubaddewo wano. Kakati ono ali bukulukezigezi lwakubba mmotoka ya mukama we. Nedda Nyakachwa. Omuzimu gusobola okukuba emigga. Genda eri gukuyita gutya? Omuzimu tegukwata gw'atalinaako kakwate yatisse mulambo. Omuzimu gw'omulambo guli mu mmotoka. Komyawo emmotoka y'abendi twala eri obubbi bwo. Kati lwaki omaliriza naawe ekintu bw'otyo? Kati anatulalaga nti ntuuse ejjinja omuzimu gye gunkola. Gunkuba kati gwakuntwala ku booda. Omuzimu oguwulidde gutabukidde omusajja. Tewali muzimu gwamu naawe mukomyewo emmotoka ya munnammwe. Nze bannange omusajja bambi atali mubbi. Gukuyita gutya omuzimu? Zirikaggawa. Annanga abantu balina amagezi mangi. Aka mmotoka ya munni. Omuzimu gulabika gwagaanidde mu mmotoka. Agende agende bamukwata yakuba mmotoka ya munni. Bana mmwe baletuweereza abasisimuka ono maama Kulisi naye bannange ekisajja kireka kyagala kubba bubbi emmotoka y'abanni bya mukazi. Banna ekiwulira bwe kyekazaakaza omuzimu gulemera gutya mu mmotoka? Ekyo kirabika kibbi bakinoonyereze we kiri. Kibbi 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 bakikwate na bukwasi. Muzimu ki ogulemera mu mmotoka? Aha maama Uganda zaabu. Sigadde nze maama Kulisi afumba ekigere mu mbiriizi za umeme bbombo. Bannange omuzimu nga gukuba. Abasimusi mwebalokera okuweereza ggwanga. Bano abasajja bali ku katemba naye nga bituufu. Kubanga bagamba simanyi ntwetwe simanyi ntwetwe ebintu si birungi simanyi bikola bitya simanyi biki byandibadde nga bituufu bannange. Bano abasajja tebali ku buzibu bano kweri. Oba bali ku katemba baagala okutunda mmotoka ya mukazi. Nsigadde nze ndi wano Dubai ntumidde kamera Nabbale Dubai ateeseeko. Buli ky'omuziki ekisinga Beat FM. Donation n'ekireka oyo omusajja mubbi muyaaye alimba ayagala kubba mmotoka ya mukazi. Mukama we lwaki tamukwata bulungi n'amunnyonnyola munnange biri bwe biti ne bwe biti. Akimanyi abo abagagga abagula emmotoka babeerako n'abantu ntu be bamanyi, abasawosawo be bamanyi, lwaki tamunnyonnyola ne basala amagezi bonna. Oyo omusajja alimba ayagala kubba mmotoka ya munne. Nakachwa tayagala kubba. Akomyewo emmotoka y'abendi omuzimu. Abasimusi balamusizzaako oyo mubbi. Nga madamu Nakachwa bw'abagambye banna abalowooza okuzannyira ddala firimu. Bye tulaba mu firimu abantu batandikira ddala obbizannya. Ani gw'asiriwaza? Lwaki takwata essimu ya mukama we n'ayimunyonnyola? Omuzimu gwamuganye ogikwata. Mbu sisobola kugula ku bintu ku ssimu ku ssente za mukama wange ye amanyi ndi eno nkola. Waliwo ayinza okukkiriza okufa nga ssente weeziri awo. Nga n'ogenda mwewole mu bbanka ku mujjanjaba omuntu naye ng'olina ssente mu nsawo n'okkiriza mufe. N'okkiriza omukigo nagunkuba oyo maama biki. Tekitusiriwaza kikomyewo emmotoka ya munne waakyo. Anna Nakachwa. Kiki? Aha. Nze ono omulabira ddala mubbi. Yii, Mukama Katonda, muwulidde wapalapalanya nga makanika ng'omuzimu, omuzimu gumufuukidde omuzimu, omuzimu gukwata gutya nga tugunaako wadde aka. Oyo omukyala paati agiwulidde kati naye aliwaana pulaani B olabe nti onunula emmotoka yo, kuba ekyo ekisajja kifere kifere kigenda kutwala mmotoka, kyagitwala nadda ayinza nokuba yagitunda dda. Kati ali awo apalapalanya muzimu gufuuse omuzimu era asanga nga ggwe ono wamalinda ekawoko.